Ochala ba program go salawo. Mu program yoralero tuina mukwano kwa fe. Aye akoba lusoga. Irene Kisache. Eyo lusoga Irene bakwetani Kisache. Ozira linya lya Kisoga. Eliya Kisache lya Kisoga. Ee na pondu abaganda na batuma. Nengere njawulo yo musoga no muganda ze sigiraba. Ah mali njagala nyo lyeri erinye lyeri. Aye wafe waliyo gobaita namufuna. Ah aye amanya wega tumuna. Nzenze Irene Kisache. Okuba buto. Eya. Ampa erinye le babutanga kale ya daddy. Daddy wange ya Daudi Isabije. Isabije. Mm. Okay. Akaima aga program yetu jiweleza mukwano kwa fe Isabije. Yali ba Rebecca Jingo bachi. Rebecca Jingo nawe njikuweleza baby ombuzabuza nyo mu bintu bebera kiria. Ngakaimba ko lusoga kasembayo. Akaimba ko lusoga kasembayo. Kagamba nti omwana omuwala kawomero. Akawomero kitegeza ekintu ekyomuwendo. Aye muna. Kasoko kaimbe mu akembako. Umano muwala kawomero, olwalero kawomero. Kaimba kwa mna Uganda kakunyumira. Akaimba kasingo kunyumira. Kaimba kajini pisi akagamanti. Naye mukama wali. Tira werele. Ako kankuba. Nane mkusuwa na kusabira pasta. Kwa wane pasta, I mean pasta bugembe. Wane pasta bugembe alimoru soga. Bane chacha pasta bugembe alimoru soga. Anti atuwa gala nyatenga. Alavika saidi ene ndalenu. Ya ndivamu. Pasta bugembe nkuno nyombuli le. Aye mune chitu uforichi. Akaima akabaweleza mwena mikwano janga basa vila wa pasta bugembe. Kumanga nejini pesa sumela wa pasta bugembe. Mbagala nyonyonyo. Akaima akabanyumile. Kama wano ndila akaima kama kumna Uganda. Akatarika gospel. Akasemba yu. Tuwasibuli. Nyumbo chisangala nyiza mulingo mulimo mwana. Ulia ulia buli mbele ya kutosa na kusara. Wali. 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 Chire. Chiri, ulwe bizibwe binji, ebikwetola teyo, jokolera ne jobera,
Kandi wolo oza kunsimbi Ngazi kubuze Kwanji wolo oza kumana Boto nofuna Kwanji wolo oza kumami Oneye chanze chanze Kwanji woli kumugogo antana Evi rade vi kutwala Manyevi sivu musenu Ulumu chisana nolinda kumukama Tumuvako munange Lwelo ima lwene somwa kaguno Siwali na emu kama wali Kutira mwelele wali. Ono wafe wali, wali. Toti aguma Watevi kulumba binji wali. Eli atoli yuga wali. Mulia tomari Ndese bano mu nyumba we okwate byogenge Ebizibu bikulumba jobeleyo Ebizibu nga byakabya yobu Nalowooza nti agenda Benaka funa mukuyimba ekisingo okukulu tefunye mikwano nina abanjagala n'emikwano ekirala nti mpereza musanyu nkikola nkyagala nina okwagala mukyo ate n'embeera nga siri bubi mukama mulungi bizibu ki yosanze ministry yetusanga kwagala kubanga oli mukyala mulokole oyina omwagalwa kyokka ngaoli mu showbiz ya fe Ebya sibizibu nnyo kubeera biri nobeerawo gw'osalawo era nga programu nti gw'osalawo kayimba ki akasembayo tusibule akayimba akasika gospel kasika gospel anti nsinga kulukutira mu gospel naye Rema yankubidde akayimba akapya linda ako kalinda kankole kankoledde abantu njagala basibule ate obasubize bakusubire mu kino Bannayuganda tusimye nnyo kubanga mutuuliriza ate ne tusima bukedde kubanga bannange era nga bwe ganti ya muntu bannange mbadde sikisuubira okubeerako wana naye mukama mulungi ntumira nnyo mikwano gyange n'abakola n'okubukedde n'abakola ku Baba FM ejjinja kubanga bankozeemu omulimu munene daddy wange ne bensaba nabo ku kyaki ne bakasitoma bange Okay, ali kubukedde TV singenda kubanga nsukawo mukwano gwange bwati wabadde kisakye mwana musogako balusoga rene era nga bambi bwati wababuzizaako mwenna njagala mwenna bambi abali muwagire mugere mubendera ngenda kwebaza Josephine abadde ku kamera nebaza Huntington wa JD Nurdin Mahade mwebale nyone Nathan mbagala nyata bawagize mwe musinga mu kino ekintu kubanga yomugana tewali kisobola kubeera wabazadde namwe mbabuzizaako abaana mweyise bulungi kuba mukutya mukama amagezi mugasokera naye abazadde mbere kyakulabirako eri abaana mbasobola okukolanga balimu omulamu abandi linda nkaweereza Alan Watson uli Boston nkaweereza Fahad Kulumba Boston nkaweereza Gloria nkaweereza Irene Sally nkaweereza mkwano gwange Stella nkaweereza Judith mwena nga muli Boston mwena abantu bali Boston Houston mbabuzizaako Texas mugamba mukya mikwano gyange you know this time wetuli era tubasalako nalo baby the queen the all good but I am the best Tagwe mukwano guno Togo zanyisa kwa tempola Tokuita kuyomba na olava
Wali wese nga nkulize hani Totuka Olwayo mnange Obanga gamba Tife na yenga nkukozechi Nesimo tugantuge Netawa nengaba choko tuse Atera ogenda Chona uchimani na luli na kuolugoye neloto ndavye echinoye kwewe nota nelwe sise tumumu baka sista wange ya kukume echino olemeo kutia muju kuba chizibu nino kufuba no nyansibi tuazime enemera Venga echuka ko kale tonyinga tokaba ninda wikienja sente zizo nenze kumilimu Fumba, teri mustajia sima Chizibu njoku sanga wa momu Ami agomite pomo